Wabadde wakanyolagano wakati wa poliisi n'abawagizi wa National Unity Platform. Bwabadde bagenze okunywasa abawanise w'ekibiina kyabwe David Lewis Lubongoya ku poliisi e Nateete oluvannyuma lw'okukwatibwa ku bigambibwa nti yakuma omuliro mu bantu mu bitundu bye Omolo mu kulonda okwaliwo gye buvuddeko. We are here with the decorum. Being. This is our leader. They let him go in. Let them handle what they are doing. My point is, the police should behave without pushing people. That is wrong. Ono yakwatiddwa ne dereva w'enkyaleero mu bitundu bya Wandegeya n'atwalibwa ku poliisi e Nateete kyokka oluvannyuma n'ateebwa poliisi n'esigaza dereva we nga bagamba nti emmotoka ye yazze omusango mu bitundu bye Omolo. Ono mu kumuta yagenze butereevu ku kkooti ejiwulirwamu okugoberera ebyabadde bigenda mu maaso mu kkooti mu kusaba kw'okweyimirirwa ku bammemba b'ekibiina okuluma Amadi Ssegirinnya ne Alan Ssewanyana. Oluvannyuma lwa kkooti okuggwa ono yazzeyo ku poliisi e Nateete alabe dereva we embeera gy'alimu era n'addamu okukwatibwa. Amawulire bwe gatandise okusaasaanira emikutu emigattabantu nti Lubongoya bazzeemu okumukwata, abakulu mu National Unity Platform bazzamalira ku mugongo nga nswa ne bagenda ku poliisi e Nateete kyokka bamu tebakkiriziddwa kuyingira era akavuyo bwe katandikidde. Amyuka omwogezi wa National Unity Platform Mweso Mufumbiro awaliriziddwa okulangira abasirikale okumenya amateeka era wanamagye galeeteddwa okutangira ebibadde biyinza okuddirira. Embeera eyongedde okwonooneka okutuusa omwogezi wa National Unity Platform Joel Ssenyonyi bwazze n'ayogerako eri abawagizi b'ekibiina abadde bataamye obugo. Hey, naffe tulina abanene betukubya ne tugamba nti kaakati ssebo omuntu ono kulembeze talina musango gwonna ne tubagamba nti kale oba mwagala agende Omolo ku misango gyonna gyonna tukkirize afune police bond ajja kugenda Omolo we banaamwetaagira wonna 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 kubanga n'okujja wano yeyereese tebamukutemuleeta wano so tukikkaanyizaako n'abakulembeze mu police era ne batukakasa kakati bali mu kuandika statement era batukakasiza tubagenda muwa police bond tubagambye nti twagala tuveewo wano naye era kyovudola batusaze wano fengaffe tugenda sigalirawo ddala naye nga gy'emisango etagimanyi era nga naffe kenyini kuba Omolo twaliyo era tetugimanyi. Zibadde zikumukkiriza okwera ssaawa emu eyakawungeezi ssaabawandiisi wa National Unity Platform David Lewis Lubongoya n'ateebwa olwendoolo y'olulekereke ne buutikira ekifo. Mu kwogerako eri bannamawulire David Lewis Lubongoya agambye nti emisango bamuguddeko gya bwereere. Nti twali tugenda tukuba ebifaananyi byabo abaali bagulirira abantu abaali abakola akavuyo mu kulonda ez'emmotoka ezaali tezina number plate n'ebirala. Ne bagamba nti complainanti ke kakiiko k'ebyokulonda ka NRM kati bye babadde bacomplaininze wano era ne bagamba omusango guli Omolo era ne bagamba gye bujja mu maaso bagenda kumpita ngende Omolo mbi explaining kati kye bagezaako okugamba nti bwe baba bagulirira abantu bakola efujo n'ebirala tetulina bikwata tetulina bagoberera ne tulaba kye kigenda mu maaso kati kye bagezaako okukola wano mbeeyo bagiyise threatening violence. Poosiano Mukibi, BBS Refina, Ageesigika.